atenderezwa gurumizwe oichitafe tonda ne mama na mugereka abawango bwangwa mu buwangire bwabo ndi kitangala mbasinikira kitangala ndi kwagala mbasinikira okwagala ndi bumu mbasinikira obumu ndi dembe mbasinikira dembe mbagombogo chawagula erizala enkambwe gwaka sigwakuzikira mbalamusiza kubachika na mwena abampuliza mbiti bya mwebenjaoro twebaza kitafe tonda ne mama na mugereka wepone bajaja fe mbiti bya benjaoro nate kwakade kanu ketulimu akokuchisoro kensi ya fe eyo munda wepo ne abweru katonda tudde munda munza ramsa katonda tudde munda mugwe nga katonda etengeredde oli wa dembe okubuza mutima go okutakanya na bigambo byogenda okubera ngo uliriza kusaba bisule muguruka oyongo yo no bulamu bobo bikozese okubera ngo zokusa mazima aga tudde aduna okubera nga tandika ebaluwa eyakadde kano okuva eri muganda wa fe omukama Yesu obagwe mita Yesu Mubwo Muzimu nsaba tukole ekikowe echa ekibiina kye tutuddemu nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo ate nga ofulumya zaabu mukama yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo fulumya zaabu mukama yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo fulumya zaabu mukama yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo fulumya zaabu mukama kwata ku mutima gw'oli zenkuba y'omutima gwo omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lyo ettukuvu omwagalwa mw'otudde omwagalwa tewajja wano kukolerera ggulu kubanga bazadde baffe bawanga bituukiridde mu ngeri eno wawangirwa mu ggulu akazannyo kaliko okubeera nga ojjukira obwakatonda bwo oleete eggulu ku nsi kyekirabo kyaffe ekyatuweebwa kubanga ffenna tuli baana ba Katonda omulamu era nga ffenna yeffe bakatonda b'olugendo lwaffe. Naye ebiseera ebisinga tukozesa amaanyi gaffe ku lw'obutamanyi okubeera nga tutonda ekizikiza. Tutonda ekizikiza lwakuba nti tubeera tetwemanyi. Ne tutandika okubeera nga tugoberera ebyo ebibeera wabweru waffe mu kifo ky'okubeera nga tugoberera omutukuvu abeera atudde mu nda yaffe nga ke katiba kaffe ak'obulongo bwaffe obw'obuzaaliranwa bwaffe. Omwagalwa, zuula obwakatonda bwo. Omenye endagaano zonna we wagamba nti weegaana omulongo. Weegaana obulongo kiba kitegeeza nti oba weegaanye oyo omutukuvu atudde mu ggulu. Kitegeeza nti ne w'osiitaana otya olina okuzaalibwa emirundi gyonna paka w'oli mukkiriza. Kubanga okuva mu kibiina ekimu okudda mu kibiina ekirala olina kwambala ye. Kubanga y'abeera ggwe. Era y'abeera ekikula kye ekyaddala. So tulekerawo okwerimba wewaawo ebbaluwa egenda bweti mbalamusizaako mwenna ab'emikwano abaagalwa ndi wamu nammwe ndi mukwano gwammwe ndi Yoswa abaagalwa ndi bumu wamu mu mmeeme eyo era nga nammwe we muli nange ndi mu kkubo eridda mu ntegeera ey'emitendera egya waggulu eridda mu ntegeera ey'okwagala. Eridda mu ntegeera ey'okuwanika. Okuwanikira eri obulongo bwange obunsinga. Mu ngeri eno, nange ndi mu ddemeezi oba ndi mu kkubo nga nammwe mwenna we muli mu kkubo. Abaagalwa tewaliiwo kkomo lya kuyiga mu magezi. Amagezi go gennyini gatudde mu butakoma. Era nga waliwo obusobozi obutenkanika mu bulamu. Kisobosoza osobola okubeera nga ffenna tukula n'okubeera nga buli kiseera tulinnya mu myaliriro gy'entegeera egya waggulu. Abaagalwa, kino kye kireeta essanyu okubeera nga tuzinira wamu n'obutonzi. Mukitegeera abaagalwa, ekitundutundu eky'obulamu kitandika mu kubeera nga ovumbula ebijja n'obuyiiya obwo obuviira ddala mu buvumbuzi obwo bw'obeera ovumbudde mu lugendo lwo. Kino kye kituleetera okubeera nga tunoonya ebijja, tusobosoza osobola okubeera nga tukula n'okuyinjiwala. Mukitegeera abaagalwa, eri abo byonna ebitambulya mu bulamu
bikula bifuna eddembe okuviira ddala mu kkulaakulana okwo kubanga essanyu ky'ekikula kyaffe eky'obuzaaliranwa bwaffe naye nga otudde ku ssengeno na ttimba abaana b'abantu buli kiseera beesanga nga beenyikidde mu kakunizo ako ke babeera beesuddemu mu ngeri eno tebeesiga kwebonga kw'amayenga g'obulamu era nga kino kiviira ddala mu nteekateeka y'abaana b'abantu mu ntegeera yammwe eyawamu ekibaleetera okubeera nga temwesiga amayenga ag'obutonzi mukitegera era kino kiviira ddala mu bujjajjammwe bwe muzze mutambuliramu mu lugendo lwammwe mukitegera abaagalwa ng'abaana b'abantu muyina okuyaayaana okubeera nga mufuga buli kintu kyonna nga mukozesa emmeeme yammwe olunaku olwaleero tuyagala twogere ku maanyi mu ngeri gy'osobola okubeera nga olinnya eri amaanyi go oba weddiza oba oyingira n'okweddiza amaanyi go nekiki kyekitegeeza mu nkulaakulana y'abaana b'abantu amaanyi kifuuliddwa ekintu ekikozesebwa mu mutwe oba mu mmeeme yammwe oba mu birowoozo ekintu ekireese obuzibu mu bulamu bwammwe era nga nsobi nnene nnyo mukitegera abaagalwa mukozesezza emmeeme yammwe okusobola okubeera nga mufuga mulinnya ku nfeete n'okuwulugaza abantu abalala nga mukozesa entegeera yammwe ey'ebitabo nga mulowooza nti gaago ge bayita amaanyi kubanga wasoma kubanga oyina diguli nnyingi mukitegera abaagalwa gezaako okulaba ng'otunuulira tunuulira ebikwetolodde tunuulira abo bonna abakwetolodde bangi batunuulira nti omuntu okubeera ow'omugaso alina kubeera n'ebyo mukitegera alina kubeera nga alina amagezi ag'okulimba n'ag'okuzannyira ku mutwe abalala naye kennyini okubeera nga yeezannyira ku mutwe mukitegera abaagalwa mu ngeri eno w'osooka w'okeera ku makya n'obuuza abaana b'abantu kumu omuntu omu oba abantu basonge kwabo be balaba abayina amaanyi era abalaga amaanyi abaagalwa bajja kutandika okubeera nga bakusongera ku bibala ebya tekinologiya kituufu ebibala ebya tekinologiya biviira ddala mu mayengo ag'ensibuko ey'obutonzi ago ageeyobulamu buto mu ngeri ey'obutonzi era nga tekinologiya eno kibeera kirowoozo ekyo ekiva mu ffe tusobole okubeera nga tukifuga mukitegera abaagalwa ne ekyennaku otandika okubeera nga otambulira mu maanyi ag'okufuga ebirala mu kifo ky'okubeera nga weefuga kiba kitegeeza nti ogenda kutandika okubeera nga ojja obulamu okuva mu bulamu otandika okutta obulamu n'otandika okubeera nga ofuna endaba y'ebintu mu ngeri yo ng'okozesa emmeeme yo naye nga mu byaddala mu mayengo ag'ensibuko y'obutonzi bwonna ekyo tekiriiyo
Ememe ye kuleetera okubeera nga owanga n'okutereeza buli kintu kyonna ng'okozesa amayengo ag'okutya. Kitegera. Okutya kuno kwe kukuleetera okubeera nga otambulira mu mbeera ey'obutakyuka mu lugendo lw'omwoyo wo. Buli kiseera ne kikuleetera nga buli kiseera otambulira mu lufungo olw'okuzaalibwa n'okufa. Kitegera. N'olowooza nti olina kubeerawo okuzaalibwa n'okula n'obeera nga ofuuse omuntu omukulu n'okola amaka bwe kityo. N'olowooza nti wajja kubeera nga ozaala baana na kubalabirira then n'obakuza bwe kityo. Kubanga ekyo kye kyakusigibwa mu mmeeme. Kubanga muli munda olemye okubeera nga okkiriza amaanyi ag'obwakatonda bw'okusobola okubeera nga gakuwa embeera ey'obuyiiya ekuyamba okusobola okubeera nga ozuula ekiruubirwa kye ekya nnamaddala mu bulamu. Mukitegera? Kino kiviira ddala nti obeera olekedde awo okubeera nga owa empulire ey'omwoyo atudde mu mubiri ogw'obwakiwanuka oba mu bbanga ery'obwakiwanuka. N'obeera nga togoberera kuyimusibwa kuva mu mwoyo wo. N'obeera nga togoberera okwebonga okw'amayengo ag'obulamu mu ngeri ey'obutonzi. Ekyo kye kireetedde abaana b'abantu okusobola okubeera nga bafuna ekifaananyi eky'amaanyi mu kifaananyi ekifu. Amaanyi ebiseera ebisinga mugalowooza kwe kubeera nga otuula ku balala. Mukitegera? Naye ago siga emaanyi. Ag'amaanyi amaanyi ago ge mulowooza nti mulina kubeera b'amaanyi na kubeera nga mulaga obusajja bwammwe eri abalala, abaagalwa siga emaanyi. Amaanyi agaddala kwe kubeera nga weebongera wamu n'obulamu. Mukitegera? Mu ngeri eno, nsaba oteeke mu birowoozo omwoyo wo ng'endabirwamu y'obulamu bwo. Kikusobosaza okusobola okubeera nga ozaala obutukuvu obw'ensibuko y'obutonzi okuva mu butalabika obuzze mu bulamu bwo obulabika. Otandika okubeera nga olaba obulamu ng'okozesa endaba yo eya buli kintu kyonna ekitudde ku nsi eno nga kituddemu obulamu bwe bumu. Obulamu butandika okubeera nga butambulira mu ngeri eyenjawulo. Era otandika okubeera nga olaba ng'ebintu mu ngeri ya njawulo kubanga omanya nti ekintu ekitudde mu ndaayo kye kitudde ne mu buli kitonde kyonna ky'olaba, ekyo ky'olaba ne ky'otalaba mu butonzi. Kino kikuleetera okubeera ng'ofuna okutegeera n'okumanya nti omwoyo kitundutundu ku bulamu bwo era nga kitundu kyo. Omwoyo ky'ekitundu ekitafaanagana na kirala era nga ky'ekitundutundu ekya ddala ekikola era buli kiseera ekitudde ewaka mu ggulu. Omwagalwa, nziddamu okukkaatiriza omwoyo kitundutundu eky'obulamu bwo. Mukitegera? Era omwoyo gwammwe gusobodde okubeera nga gudda mu mitambo gy'obulamu bwammwe bwe mulimu akadde kano. Kubanga yo gwo omwoyo tegutambulya mu kwawukana. Kubanga guli bumu ku kitundutundu kyonna. Nga newankubadde omwoyo gwammwe ate tegufaanagana na myoyo mirala.
kubanga oli ekyo ky'oli. Mu ngeri eno omwoyo gubeera gwagala okubeera nga gukula. Gubeera gwagala okubeera nga gukula nga guyita mu bulamu. Gumanye era gufuna okutegeera n'okumanya ku ggwo. Okuyaayaana kw'omwoyo kwe kubeera nga gutambulira mu bulamu. N'oyo bibeera biwonvu. Gw'omwoyo tegufaayo. Tegufaayo. Omwoyo tegulondawo kintu kyonna. Omwoyo guyagala okubeera nga gutambulirako mu kizikiza ne mu kitangaala gulabe. Kubanga gwo guyagala kubeera nga guyiga. Kubanga gumanyi nti byonna byonna bulimba. Tewaliwo kigukuza. Naye guyagala gumanye. Guyagala guyite mu ntegeera eyo. Entegeera eyo newankubadde yo gumanyi gusobole okubeera ng'entegeera eyo eyambala mu omubiri omulamu oguli mu butalabika. Manya oguli mu bulabika okuva mu butalabika. Ye tasiki yago. Yensonga lwaki mulaba ebiseera ebimu emyoyo gidizayininga oba giwanga obulamu obusukkulumu obulimu obulumi obutenkanika. Naye nga bwe bwagiteekateekera. Kubanga jjo giba giyagala girabe kibeera kitya? Kitegera. Yensonga lwaki gijja mu bulamu buno ne gijja ne mu bulamu obulala ne gijja mu bulamu obulala ne gijja mu bulamu obulala girabe. Era gisobola okubeera nga gifuna entegeera ey'enjawulo. Kigisoboseze okusobola okubeera nga gikula. Mu ngeri eno emyoyo tegisobola kubeera nga jjo gikkiriza ago amateeka agabeera gawundiddwa oba agabeera gabagiddwa mu nsi ey'ebikwatibwako mmwe ng'eyobwesa ekiriba kya ttaka. Emwoyo tegisobola kubeera nga gigendera ku mateeka ago. Kubanga gw'omwoyo guyagala kubeera nga gunoonyereza buli kiseera munoonyereza. Kubanga kye kituukula kye ekyaddala. Mu ngeri eno, weebuuze amaanyi mu butuufu bwago kye ki? Amaanyi mu butuufu bwakyo kye ki? Era kiki ekitegeeza okubeera nga oli mu maanyi go? Njagala kubeera nga nkibabuulira. Kwe kubeera nga weesiga omwoyo wo. Omwagalwa kino kyetaaga obuvumu. Kubanga omwoyo gwo gwa njawulo. Gutudde mbwa namunigina era nga tegufaanagana na myoyo mulala gyonna. Okwesiga omwoyo gwo gwennyini. Kyekyo ekyakuleeta okusobola okubeera nga onywererako. Mu ngeri eno teweegeraaganya na balala. Kubanga nabo balina emyoyo gyabwe era nga mbagambye nti emyoyo tegifaanagana. Teweegeraaganya n'ebyo ebiri wabweruwo. Teweegeraaganya n'engeri abantu abalala we balabamu. Nedda. Era buli w'otambulira n'omwoyo wo obeera tokkiriza mateeka na bintu bya eby'emabega oba ebiri wabweruwo okubeera nga bituula mu ngeri gy'ofumiitirizaamu ebintu. Naye otandika okubeera nga owuliriza eddoboozi eritudde mu ndaayo. Kino kikuyamba okubeera nga weebonga mu ndaayo ne weewuliriza. Era kiviira ddala ku muntu mutono oba bwe mita elements buntu obutudde mu ndaayammwe obutambulira mu jjengo eryo eriyamba okusobola okubeera nga owuliriza akaama akava okuva eri omwoyo wo. Kitegeero bagalwa. Buli w'okkiriza n'osobola okubeera nga owulira
entegeere y'omwoyo wo n'ogyambaza mu buntu bwo ng'omuntu kikuyamba okusobola okubeera nga ofuna empulire y'ekikula ky'ekya ddala. Kubanga mu bulamu obwo obw'emabega wali ogoberera kitambo kyo ekyo kitudde mu mutwe. Ebiseera ebisinga wakozesa empuliraayo n'ebyo by'oyita ebirungi n'ebibi okubeera nga by'ebifuga obulamu bwo. Nechiku gwegwe kenyini ne wetondamu ebibala byo oba embala zo nzo ng'obuntu n'ogamba nti bwentyo wendi bwentyo kye kikula kyange. Ye kiyinza okubeera nga kikula kyo naye si kikula kya mwoyo gwo. Kino kiviira ddala ku bujjajjaabwo bw'obeera wakuliramu oba bw'obeera ovaamu okuviira ddala mu bazadde b'abakuzaala n'abo bonna omukululo gw'obujjajjaabwo gozze ozaaliramu kye kireeta embeera ey'ekikula kyo gwe ng'omuntu. Naye ekikula kyo ng'omuntu era kiriikiririza mayenga ag'okutya. Ekikula kye eky'omuntu buli kiseera kiyagala okubeera nga kyetaasa kubanga kiyagala kibeerewo. Ne kikuleetera embeera eyo okubeera nga buli kiseera otaasa ekikula kyo kubanga ogamba bwentyo wendi bwentyo wendi bwentyo wendi ne bajjajjange bonna bwe batyo we baali. Mukitegera? Ekikula kino we kikula kye kikuleetera embeera ey'okubeera nga otambulira mayengo ag'obukoowu. Kubanga amayengo ag'okutya ganyinyitira mu buwangwa bwammwe n'amawanga ge mutambuliramu ge muzze muzaayirwamu. Nga newankubadde kati ebintu bitandise okubeera nga birongooka. Nga nnyongera ku kikula kyammwe. Njagala mbategeeze nti muyina omwoyo. Omwoyo guno y'ensibuko ey'obutonzi eyebaddewo okuviira ddala mbereberye. Ensibuko yo ey'obulamu wo obwa ddala etudde mu kadde akakakati. Omwoyo gwo guyagala okubeera nga gukuyimusa buli kadde. Era guyagala okubeera nga gugattaganya wamu n'ekikula kye eky'obuntu osobole okubeera ng'oleeta eggulu ku nsi. Omwoyo gwo guyaayaana okubeera nga gukula nga guyita mu mubiri gwo. Kubanga gwo gumanyi. Naye weetaaga kwezuula nga ggwe osobole okubeera nga oyambaza ebirungo ebitudde mu ggulu obireete ku nsi. Mu ngeri eno w'osalawo n'okkiriza embeera ze ez'obuntu ekikula kye eky'obuntu okubeera nga ky'owanika okusinga omwoyo gwo omwagalwa omwoyo kye gugenda okubeera nga gukola kwekulekera ekikula kyo eky'obuntu. N'ekiba kitegeeza nti oba ogenda kubeera nga otambulira mayenga ag'okutya era otandika okubeera nga weebonga obulamu bwo ng'okozesa obulumi oba obulamu bwo obwayita. Shikira. Ate ng'omwoyo gwo teguwa bintu ebyo era tegutuddeemu bintu ebyo by'amabega nakutya. Kubanga gwo gwa ddembe okuzannya mu ngeri nga we guzannya kubanga gutuukiridde. Omwagalwa, mu ngeri eno njagala nkutegeeze nti amaanyi kwe kubeera nga owanika eri omwoyo wo n'ofuna ebbanga eri omwoyo wo. Okitegera? Era ge maanyi agatudde mu mwoyo wo. Amaanyi ago gokkiriza ne gayingira omubiri gwo. Tegera. Agatasobola kubeera nga gawakanya kikula kye eky'obuntu kasita obeera ng'olonzeewo kyo. Kubanga kye ekikula kyo eky'obuntu buli kiseera kiyagala kufuga
kyagala kumanya, kyagala kukola kino, kyagala buli kintu kyonna kikyagala, naye omwoyo gugwo gumanyi nti buli kiseera mukuume. Kubanga omwoyo gwo buli kiseera gwagala kubeera nga gukula, teguyina komo. Guyagala buli kiseera kubeera nga gufuna obulamu obuggya. N'ekikula ky'ekyobuntu buli kiseera kibeera kiyagala okubeera nga kitambulira mu mayengo ag'okutya agava mu bujjajjaabo obw'emabega, agava mu bazadde bo, agava mu ntegeera ey'obumu ey'ebirowoozo mwenna ng'ebyabaana b'abantu. Ensonga lwaki buli kiseera wabeerawo obunkenke wakati w'ekikula kyo ng'omuntu wamu n'omwoyo, wakati w'ebikadde n'ebipya? Naye okujja n'owanika era n'oyambala amaanyi go, kiba kitegeeza nti oba owanise eri ebipya, eri amaanyi ag'omwoyo. Era ago g'olaba ng'amaanyi go. Ekyo kye njagadde okubeera nga mbalaga. Ekyo kikontana n'ebyo ebyoyagala okubeera nga bifuga n'okuzannyira ku mutwe gy'abalala, ebyo ebijja mu mitwe gyammwe, ebyo ebiviira ddala mu mayengo ag'okutya. Kitegera okubeera nga otambulira wamu n'omwoyo wo, weetaagisa obuvumu okukkiriza okuleka byonna ebikadde. Naye nga okkiriza ebipya, olina okubeera nga otambulira mu kisa. Gwe kennyini wanika mu kisa ekyo, osobole okubeera nga okkiriza ebikadde byonna bive mu bulamu bwo, ate olinnye emmaanyi g'omwoyo gwo nga ge maanyi gaagaddala. Mu ngeri eno, kubimu ebintu by'olina okubeera ng'ogoberera mu lugendo luno. Ekisooka, kwe kuwuliriza omwoyo gwo. Zuula kiki ekitambulira mu ggwe, era okiwulira otya? Okitegera? Muzze musomesebwa ebirowoozo eby'enjawulo mu lugendo lwammwe, nti ebintu birina kutambula bwe biti, nti ebintu birina kubeera bwe biti ne bwe biti ne bwe biti, ebintu birina kubeera bwe biti ne bwe biti. Ebiseera ebisinga amalowoozo ago gabeera mangi, ne gabeera nga gazibikira eddoboozi ery'omwoyo wammwe. Mu ngeri eno, ekintu ky'olina okubeera nga okola mu lubereberye, kwe kubeera nga otambula bumu wamu n'omwoyo wo, osobole okubeera nga odda mu maanyi go ag'okutegeera n'okumanya. Kitegera? Era omanye nti olina ebirowoozo eby'enjawulo ebitudde mu mwoyo gwo, ebyenjawulo ku by'emyoyo emirala. Mu ngeri eno ofuna okutegeera n'okumanya nti kye weetaaga kwe kulembeza okuyaayaana okutudde mu ndaayo. Mu ngeri eno omwagala weetaaga okubeera nga ofuna akadde osirikeko. Gezaako okulaba nga ofuna akadde okuva mu kusika kw'omuguwa kw'emibiri buli kiseera nga munoonya obuuma buli lunaku, ne biki bye mwetaaga nga buli kiseera munoonya obuuma. Funayo akadde ak'okusikako. Gwe mutendera ogusooka ogukuzza mu maanyi go, kwe kubeera nga oli tambulira mu bwetengeredde, owulirize empulire etudde mu ndaayo, eyo eri emabega w'obulamu bwo. Okubeera nga owuliriza ggwe kennyini omwoyo wo kintu kikulu nnyo.
mu lugendo lwo. Kye kintu ky'okola nga tokiriimu kutya. Ng'okutya tekuliimu. Mu kifo ky'okubeera nga owuliriza abalala n'okubeera ng'ogoberera ebyo byababeera bakugambye. Mukitegera? Kiba kitegeeza nti buli w'otambulira ku mwoyo gwo tokkiriza kubeera nga owambaatira eby'obusirubusiru bw'abalala n'okubeera nga otambulira ku ebyo ebibeera byobeera owulidde wabweru w'ensi yo. Naye ofuna akadde eri ggwe kennyini buli kiseera n'obeera nga oyingira mu ndaayo. Ebirowo ebiyita kikuleetera empulira ey'eddemeeza ery'enjawulo ate erikutwala ku mutendera oguddako mu bulamu bwo. Kitegera? Kino kikuleetera okubeera nga buli kiseera obeera kumpi ne nnamuziga y'omutima gwo. Owuliriza eddembe eryo ly'oyina mu ndaayo okuva mu byekadde byonna by'obadde oyina. Nodda mu katibako akalangi n'ekikula kyo ekya ddala. N'olinnyera n'otambulira mu maanyi go ng'oli bumu wamu n'omwoyo wo. Ekyo kye kikuleetera okubeera nga ofuna enkyukakyuka ez'omuggundu mu lugendo lwo. Y'ensonga lwaki kasita obeera wumu n'omwoyo gwo tosigala kye kimu. Mukitegera baagalwa? Okubeera nga otambulira wamu n'omwoyo wo kitegeeza nti buli kiseera ebintu bigenda kubeera nga bikyuka mu lugendo lwo mpola mpola. Bikyuka. Buli lunaku lukya ogenda okulaba nga wabeerawo ekikyuka mu lugendo lwo. Mu ngeri eno abaagalwa, mbasaba mu kadde kano mubeere wamu wamu n'entegeera y'omwoyo wamwe. Mweggyeemu endowooza yonna gye muyina eyo eriko ekkomo n'erimu okutya. Mutandike okubeera nga mulowooza mu ndowooza ennene. Mugezeeko okulaba nga muteebereza mu makkati g'omwoyo wammwe. Mu makkati g'emitima gyammwe nga mulimu amaanyi agatenkanika ago agakola obulamu bwennyini nga gatudde mu nda yammwe. Era nga ge gatonda ensi eyo gy'olabako wabweruwo. Era nga ge g'amaanyi g'otalina kubeera nga otya. Era agatalina kutya mu ngeri yonna. Teebereza amaanyi ago nga gatudde mu mutima gwo, nga gayinjiwala ery'omubiri gwo, nga gagenda waggulu n'okukiira wansi. Kasita owuliriza amaanyi ago, kiba kitegeeza nti amaanyi ago agatudde mu ndaayo gabeera gakuyamba okusobola okubeera nga ofuna okutegeera n'okumanya nti oli bumu ku maanyi gonna agakola obutonzi bwonna. Amaanyi ago g'omwoyo wo agagattaganya wamu n'amaanyi amalala gonna mu mazira ag'obutonzi. Mukitegera? Buli w'ofuna empulira eno libeera nga ejjenge eritudde mu ssemayanja. Nga newankubadde olina okubeera n'okutegeera n'okumanya nti oli bumu ku ssemayanja eyo ekola obutonzi bwonna. Omwagalwa, beera n'okutegeera n'okumanya ku kiki ky'oli mu jjengo lino ery'obulamu. Dirabe, ofune okutegeera n'okumanya ku kiki ky'oli. Okitegeera omwagalwa? Ng'ozuula obulungi era ng'owuliriza omwoyo wo, teebereza nti oli jjengo erigattaganya amaanyi gonna ag'obutonzi.
eranga ejengo lino digenda liwambatira obulamu bwo mpola mpola. Wowanika mukuwanika okwanna maddala kiba kitegeeza nti ejengo lino libeera ligenda kubeera nga likujja mu nsi eya wansi lisobola okubeera nga likuzza mu nsi eza waggulu. Kiba kitegeeza nti oba ogenda kubeera nga otambulira mu maanyi go era weesige entambula eyo ey'ejjengo eryo eribeera bumu wamu n'omwoyo wo era okole ebintu ebyo ebikusabiddwa okuva ku mutendera ogw'omwoyo omutukuvu. Mbebaza ku lwakadde ke mumpadde. Nsigadde nze muganda wamwe Yoswa. Abaganda gwe mumanyi nga Yesu Mubwo omuzimu. Atenderezebwa agulumizibwe okitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawango bwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mugwe. Akome.